Okay, webale nnyo wali ddala. Tuli mwano mu kibuga Kampala, tuli ku luguudo lw'Entebbe. Bino byakunywa byolaba wano tolowooza munno ate biki. Tuli wano ku Shine Shine Resort Hotel, tuli Entebbe wano. Tusinzira okuba nga tusaako ebintu byonna. Abantu bano bansanyudde nnyo era nja kubanga nzija wano buli lwe nnaabonanga omwagaanira mukama wange ajja kunzikiriza nga tukolere wano emirimu ate n'akalango kagenda kuba kayitawo awo mulambirira ng'obe ng'omanya ekifo kino si kibatundirawo seminti oba byakulya ebyokulya bya layisi nnyo bya bbeeyi esoboka ey'omuntu wa wansi atandikirwako okusula okulya okuzanyira abaana waliwo ebifo ebyenjawulo byendabye jimu abaagala okukolamu akanyama abaagala okwewala ebirwadde bya stress obadde okimanyi nti abantu bangi omugejjo gubamazeewo abantu bangi owaayi omugejjo abantu gubadde gubamazeewo naye ekifo kino ffe tugenda kubeera wano nga bwe tunywamu kacyayi kaffe ate nga bwe tuwayamu naawe obeere nga omanya ensonga zonna nga bwe zitambula ogenda kuba ensonga zonna ozimanya mbulambirira bwazo. Bayina abakozi abaafa ku bantu abasoma era bayina obukugu bonna obwetaagisa okuba nga omuntu abeerako mu kifo ekyeyagaza era bakulabirira bulungi nnyo. Kacyayi kaakano bakaleese kati ffe ate oba okyatugamba ki amatu enyweremu. Kaakati gwe wenna ali eyo ebbeeyi ya layisi tofa ku bya ssente basooka ojje tutule ku mmeeza. Ina conference ng'olina conference ez'enjawulo abasumba mulina meetings ez'enjawulo abantu basse kino muli 5 3 osobola okujja wano ne tukanya naawe ebbeeyi ne tulaba nga ensonga zonna zigenda mu maaso. Mukama wange bifo ki ebirala byesoogeddeeko ebiri mu kifo kino? Ebisinga conference hall mwabayina abantu 3 2 2 conference hall weri tugiyita Glorious Conference Hall. Glorious ndozo ng'ekigambo era glorious kiri blessed. So tuyina bomba mwagala kushootinga videos abayimbi kasita video eba ya gospel tujikiriza wano photoshoot bano bagole manyi waliwo ebifo bye twali twamanyira omulembe guli nti buli anajja agenda munyonyo kati buli nyumba ya muntu nga buli kifaananyi kyolaba ekyembaga omanya munyonyo naye osobola okubeera n'ebifaananyi byo nga biri unique mu nju yo mwalubamuyo kino kifooki so tubaaniriza mwenna abaagala okuba ebifaananyi wano ku Shine Country Resort Hotel. Ebisinga ebisigadde obadde obyogeddeko mpozi massage steam ne sauna ebyo nabyo tubiina wano okugatta ku byobadde oyogedde. Ndabyewoneka swimming pool wali osobola okuwugamu omwana omuto omukulu byonna facilities zonna health facilities tuzirina wano awokusula ndabye bano bayina obuliri agikawenja go wali ogamba nti abaana bayina bedi bayina luumu zino luumu zonkambwe era simayina kumanya era loza wiki ejja tujja kuba wano ne mukwano gwange tunyumyemu emboozi tewali buzibu kale olwaleero tusinzidde wano tukubulidde tusinzidde wano mu bitundu eby'Entebbe tugenda kutusaako ensonga zonna wabula olwaleero bingi nnyo bye tugenda okwogerako tugenda kutunuulira omuyimbi wa Uganda naddala owa gospel music abayimba gospel mukwano gwange agamba atya abamwita Titus omumanyi Titus ndi mulokole yakubye oluyimba yafuuse anthem ndi mulokole misana na kiro ndi mulokole ekitirivu bwoba okitegeeza musajja mutuufu obanga emisana n'ekiro sigala era ategese festival naye abayimbi bangi nnyo abaze bavaayo ne tutumu ey'amaanyi mukwano gwo ali enskin oba mukwano gwo owulira ebimufaako banne ekibamukola bano bakuba baba manyi Uganda eno kati ffe twekubya ovayo nokola statement bwetyo nti nebaza siita bwekimanyi byonna bijjidde mu kiseera kyekimu so baba ina kukuba kati ate ndabyeko n'akalala akabadde era kakola akatambula okwo simanyi nga ina etuli agundi
lyakakoola ng'agamba ekyamagero kyange ekiri wano ekyamagero so naye nze sandibadde nnyo nabuzibu naye kasita abanga akozesa nnyimba za secular ng'ali mu bibye bw'aba akozesa biri ebyabwe bakole naye Katonda tebamumanyira n'otandika ozikolamu mbwe ekyamagero kyange kiri wano Katonda kyenazuula okuleetera abantu okulowooza nti akakoola kyamagero so ntamirako Mukama tasobola kukola kyamagero n'akukolera kakoola Katonda ye kyenazuula tebamumanyira era gwali eyo ng'ojja kumanyira Katonda kusaasidde kale kakati olwayo mukama wange oli musajja presenter oli MC oli muntu alina ebitone ebyenjawulo yensonga lwaki nkukyaziza ku motion media wano otuwe ku magezi abayimbi baffe naddala aba gospel twolekedde akaseera tuli mu kulegisalinga kibali Smaya Association Kenzo Association Nyanzi live yamwogerako obulungi program ya Spring Board namugambo Smaya gundi ekya association ebulako kuziika yagwadda bana abayimbi baffe bagenda kukola batya yo muyimbi soko tubulira omuyimbi wa gospel yandiyisiza atya Wow, Mukama yebazibwe nze Mayinja Richard myaka 10 njimaze mu media nebaza Katonda nti nkoledde radio stations ne TV za balokole nalokoka okyatula emisana n'ekiro neyambula obulamu bwange buli nenyambala obwa Kristo kati Kristo anfuga era avugira munzi kulwekyo nina bye sitakola ku lwa Kristo nina bye nandiyagadde okukola ku bwange nembereko olwa Kristo so ye mulokole obadde ombuuziza ekibuuzo wakintandise bwe nti omulokole omuyimbi wa gospel yandiyeyisiza atya omuyimbi wa gospel ekisooka wandibadde mulokole ekisooka wandibadde mulokole lwaki nti omuntu ayimba enjiri gospel is enjiri ye gospel oyina kwata njiri nogizingazinga nogiteeka mu gospel nnyo nti tulina gospel preacher ne gospel singer musumba apreachinga gospel kati ate gwe ogiyimba webale naye mwenna muli ku lugendo mujja message awantu awo wamu sosi ye Bible kakati tolina ngeri gyogenda kuyimba kyotali wangi tolina ngeri gyogenda kuyimba tisobola kuva eri n'empandiika akayimba kange akagosiponga olaba Mayinja sobola kuyimba luyimba lwa secular kubanga kirimu era newe mandu yimbye kati ombuuza ngenda bwe mandu wandise nenduyimba mu studio ngenda duyimbirawa ngenda gendawa kibuzo kya kati Mayinja bondaba mu bbala nga nyimba kati awo kibuzo oli mulokole Bible egamba tuli balabira ku bibala byamwe kati bibala kibyobala bikolwa kibyokola bye tutandise okulaba bwe olaba Mayinja nga yeeyita omulokole n'agenda mu mabaala nga ayimba secular obulokole buliwa so tosobola kukola ki tosobola kuyimba kyotali bw'oba osazeewo okuyimba gospel olina okubeera nga oli mulokole nga wekwese munda mu kyo nekituuka okuviirayo kiyimba kuba Bible egamba ekijjula omutima omumwa kyegufulumya kitegedde so kitegeeza olina sooka kirya n'okitegeera n'okiyimba ye muyimbi wa gospel wandibadde olina kubeera mulokole omuntu omulokole oba n'omusumbawo akusumba oba n'ekkanisa w'okuŋŋaanira olina okubeera nga osoma Bayibuli era n'ennono nga Bayibuli zeerambika okusaba n'okunoonya Mukama byonna ng'obigoberera otyo kaakati wano we tujjidde ensonga enkulu etuleese association yatandikiddwawo omukulu Kenzo Musuuza y'omu ku bagikulembera abamu bagikubyemu ebituli egenda kulekawa aba gospel music kuba nawulidde nabo batandise okwagala okuyingira kuzeegattako kisooka Bayibuli etulabula tugamba tuli mu nsi kyokka ate tetuli bansi
ekyo kikulu babigezze tuli mu nsi naye tuli bansi naye abannange tetuli bansi ekulabula obuteefaananyiriza wansi mwekyo ekulabula obutakolanga wansi kubanga gwe oli mu nsi muno naye toli wansi bwe mba siri wansi ndaga wanina gye ŋŋenda wano ndi mu lugendo ŋŋenda ntambula era kalenda yange nze inaatera okuggwako nzireyo wa kitange kubanga era tomanyi na lunaku kirwe ggwako kaakati era byonna ensi byeyagala gwe si byolina okuba nga ate bye bikufuga wano bw'oba ozze ku nsi kuno twagala ssente naye ssente zirina kukufuga kubanga bweri mu lubereberye essuula esooka 27 etulagira okufuga ebintu byonna obuyinza yabutuwa kati tokkiriza ssente kukufuga tokkiriza mmotoka kukufuga byonna birungi naye tokkiriza bikufuge bwebanga etageti yo ng'oli mulokole ng'oli muyimbi nga etageti yo kufuna ssente kufuna mmotoka kitegeeza otandise okuba ow'ensi association ku b'ensi ebakolera kubanga bo bwe beegatta bwe bati ne babala nti kati tuweze bangi ne bakubayo akayimba otubonga naawe simanyi eggulu tusabe ssente tukubeyo akayimba katubonga naawe tufune ssente ebiruubirirwa n'ebigendererwa by'omuyimbi w'ensi byawukanira ddala ku biruubirirwa n'ebigendererwa by'omuyimbi wa gospel kubanga gwe omuyimbi wa gospel nakubeera muweereza tageti yo enkulu mu by'oyimba kuba kuvuba myoyo kuno nayo bantu bali ensi be yakuba ensi sitani be yawamba okubalaga obulungi obuli mu Kristo gwolina kuvuba myoyo nga bwogireete bali ba Petero babasanga bavuba byennyanja laga mulekeraawo bayinza gwe okubanga bakusanga oyimba zaalabu bwakusagaga lekeraawo biri bisuula eri jangu njeeko kuvuba ebyennyanja kati oyavuba bantu leeta abantu kati mission zaawukanira ddala omuyimbi wa gospel association ekugasa eyaba Kenzo nange kyeneebuuza kubanga nze kisooka sisobola na kufuna kifaananyi na Kenzo wangi bana abasaba selfie tolimu kati ngafuna selfie ne kamiliyoni yaki nga saaki audience yange egattako ki kubanga bwe twasembeza Kristo tulina obulamu bwe twatta ku Facebook zange ku social media platforms zange zonna manyi audience engoberera era lwaki ekugoberera bana abalina endowooza nti bonna tujina bakyusa nga tuli nabo tobakirina okubeera si buli muntu si buli muntu mbuno olina kgenda gye bali olyoka obakyusa bayibuli etugamba nti balijjanga gye tuli so tetuligendanga gye bali erina engeri gyekulabulamu awo lwaki ekugaana okugenda gye bali nti balina spiriti ez'enjawulo balina emyoyo egy'enjawulo gye basi kati ffe nga bwe tujja ne tugera ku kyoto kya Mukama ne tusaba ne tujjuzibwa omwoyo nabo balina gye bagenda nabo balina ebyoto bye bagendako ne basaba ne bajjuzibwa omwoyo wa sitaani wangi oli naakola oluyimba kati waliwo ekigundi ky'omuyimbi omukwepiica ekivvulu kati n'ogamba okwepiica eziwaati naye kati nga Mayinja bwe ŋŋenda ewa Kristo n'ensaba n'enzijjuzibwa nabo balina ebyoto bye bakuma nampa ebyokukola n'enjogera mu nnimi n'osigala ng'obuuza omusajja ali mu sandalabaya kikyabadde ki kati n'oli naye bw'agenda eri ewa Lusifa we neyeewongayo n'akuma ebyoto ne bawa saddaaka avayo n'ekigambo nga tekitutegeera tekirina makulu naye gwe Mayinja togera kitegeera kubanga olinawo akawula okitegedde ensi ekiwero kaminga kuba byayo bayibuli egamba ensi ewagira ebyayo okitegedde bagenda kiwero kaminga era bw'onoonya kati abawero kaminze kwepiica be bannyini kyo okitegedde bw'omulokole nga Mayinja osigala ogamba kati what is kwepiica lwaki bikubwa ku TV n'owulira obuzungu kukwata UCC ejjeko TV tomeggana akayimba kakutta budde tomenyeka nnyo kisi kikyo ffe tulina ebyaffe so Mayinja sobola kgenda mu association ya muntu wansi sibavoola bayilawe tutambuliramu tuli mu lugendo tugenda abamu baganda baffe tebannalokoka era tubasabira kati olwo bano bawadde magezi ki lwaki ngamba nti
tekikola sense okugenda mu association erimu ba Edirisa erimu abasiramu erimu ba bebekulu ekisookera ddala big size bebekulu jayo biki abantu kambabulireko batwegomba begomba obulamu bwaffe begomba okulivya nga oli soba gomanyi kitegeeza 24/7 nga oli soba 24/7 nga oli soba kati batwegomba naye nange baba bali awo olw'omululu gw'ensimbi n'ebigendererwa ebyensi eby'omubiri bagenda okulaba nebegomba bajja misinde bagamba bano betwalire tugamba otuuseewo bebasaba serofi olaba lagadi ovunamye olabye bebekulu kakati ekibuuzo alijja ddi gy'oli kubanga bayibuli ffe tugamba tuli kitangala kyansi tuli munnyo gwansi kakati ekitangala bwe kiba kyemikisinze ate yatuwa 10 ku nsi ne mu ggulu kati abadde mu kizikiza abadde anaatera okujja gy'oli agenza okulaba oleeta emisinde kakati basebo ne banyabo abalokole abayimba gospel ebintu ensi byonna byekola erina kopaffe ekyo bayibuli yatuwa olukuso ensi erina kukopa ffe tetukopa nsi buli wolaba ekintu ng'omuntu w'ensi akikoze omuntu w'ensi ng'akikoze manya gwe omwana wa Katonda osobola okukikola emirundi 1000 association y'ensi bwebanga bali ba Kenzo bakoze association yaabwe kitegeeza gwe wa gospel osobola okugikola n'esinga ey'abali kuba ffe tulina mu nabo bakole yaabwe atulungamya tulina gundi proposal osobola gitwala neba mu state house kubanga eno ensi yaffe eri for God and my country ye motto yaffe kulwaye Katonda si lw'ensi yange ne Katonda kulwa Katonda kati twetaaga moyo w'amagezi tubikulira ebyo nti bali bye bali mukola ffe tusobola obbikola nosinga kubanga eno ensi ezimbye ku musingi ogutya Katonda bwe nkola proposal yange nenjitwalira bwa muzeeyi Museveni ne mugamba tubadde twagala kukolayo gundi eno theater yaffe ya gospel bagizimba nga Mayinja bwafa ebere segukwawo wanze bwe mfa tusobola kuntwala ku national theater okitegedde basta bugembe n'amalafa kidireri n'amalafa netuwulira mbuno bamutwala mu national theater abadde muyimbi mbw abadde mu art naffe ng'abayimbi ba gospel twagala tufuneyo theater yaffe nga balevikson bwe baba bafudde tubatwala eyo basa bugembe baba bagenzi tubatwala eyo naye kati ogenda okulaba nga eri gye batwala bali bakatolu bwama ate gye batwala n'omuyimbi waffe owa Mukama so nga maliriza ekyo atusobola okukola association yaffe n'ebeera y'amaanyi okusinga ey'abali kuba ffe tulina support okuva mu state house mami gyali mama Janet Kataha awagira ebintu byaffe n'ate ne sister waffe sister mulokole kati ne muzeeyi yennyini si mubi akootinga ebyawandiikibwa naye agamba yalokokako mama akyamusabira so kati tulinayo kkeyo ku support ekisooka abayimbi batandika essako zaabwe yabatandika association zaabwe nga batunuulidde nti baalokoka kye balina okulaga eri abantu bali be baagala bajje bo bali balina kujja eno so siffe genda eri so tulina omukisa omunene nnyo nti ensi yaffe etya Katonda n'abagikulembera basobola okuwuliriza ng'otuteyo proposal eya gospel esupporting ebyo ebya gospel kubanga singa si kulokoka kw'Abannayuganda n'ensi ne muzeeyi oba oli awo teyandifugidde gino myaka gyafugidde so omuntu bw'okyuka n'ova mu kibi n'ova mu kutta n'ova mu butemu n'ova mu kuloga owewula omukulembeze afuga eggwanga n'agamba abantu bange balungi kuba balina entiisa ya Mukama. Kisookoleko embuuzeeko mukwano gwaffe ali German bamuyita Jack Kayindu ne famire yonna tukwagalanye tukwagalira ddala n'abali mwenna e Bulaaya muula wange ali Saudi Arabia awo Frank Pinman naye ali Dubai awo Muganga Vincent naye ali Dubai awo abayizi abasomerako ku Bwama High School abayizi abasomerako ku Masaka Sek mwenna ababiina by'abalimi bantu bangi abatugoberera sebo n'aba subscribers abasoba mu 7
So mwebale nnyo mwebali ddala n'abalala mbagaye basubscribinge YouTube channel eno nabagamba yanjawulo nga bolaba YouTube endala zino eno YouTube njanjawulo kubanga nze natula wansi nentunuulira abantu shows ze bakola nga ebitono nnyo byolaba ebigatta ku muntu waffe atugoberera omuntu olina muwa information n'alaba nti lwaki ateekako ka data ke akulabe so n'olwekyo nze njagala okusinzira wano mbagaye nti eno YouTube channel ojja kufuba nnyo okulabako ebintu ebisasamaza tojja kubiraba wabula ebyo byosobola okujjamu ebirowoozo ebikwongera mu maaso kuzimba ggwe n'omwoyo gwo n'emmeeme eyo n'ebirowoozo byo ne business yo gy'olimu nze byenja okukola okutuusa Katonda lwaligamba nti jonjoka nkutwala ate eri ewaffe ate naawe okola emirimu kaakati abantu bano abayimbi babadde nga beemulugunya eri abasumba gamba abasajja ba Katonda ababadde babawa akatuuti kubanga tukimanyi omuyimbi wa gospel asookera ku katuuti mu church omulabizi Bishop David Kiganda Salongo namuwayo omukisa nga jangonkokera abantu wano mu church ku Sun Focus Center Mengo mu Kisenyi bamanye ne bamanya naavaawo oli namusiima namuwe emmotoka namugamba mwana wange kwadda akatakazimba zimba sente zizokola video yakabi embaga tujja kuyimirira naawe manyi mu bulokole tulina ekyo tujja yimirira naawe baba yimirira twazikola embaga tetwali bakabi naye babaddawo tewabamala basooke bagala okugenda ate bakole bayingireza association ekyo kibadde kibamala kuba nga batuuka wali nti basobola recording oluyimba olulungi video ennungi oba waliwo ebibadde bibulamu abasajja ba Katonda bino babadde batandise okuvaako abavubuka bano ne begwaggula ekituufu kiri nti musumba otasobola kuwa 100% ku byoyagala nedda kubanga gwe ekisooka olina omukisa gwe okuva ewa Katonda omukisa gwe ogulina singa musumba wakuyambako nakukkiriza nakuwaayo omukisa n'olabikako komodi y'ensi ye ku kituuti ekyekkanisa ogwo ekisookera ddala oba tokyalina nnyo kyomubanja kasakkiriza nakuwa akazinda mmwe mulimu ebituuti by'amakanisa agamu katusobola kirinnyako gwe kirinnyako mala kusiba nakusiiba obadde ki osaye kanisa ng'erina abayimbi 15 mu kanisa eno bayimbi 15 njoka mwe muli abayimbi abanene kati ate gwe oli eno naawe oli eyo olinayo akayimbako kali awo nawe wenyini akayimba oyo tekakolera nawe ekituufu okamanya oba omukyala akkiriza kuwadde ekituuti ki agambye kola ki yimba jangu oyimbemu ku bantu bange 1000 lwentuuza jangu oyimbemuko nga okyabanja ki oba tokyabanja kati ebisigedde byakola ebyo byaddako ezo supplements ezo webaza Katonda gattirira ate ampadde n'omukisa nenkolerawo concert ampadde n'omukisa nampa kamera za church ne zishootinga video mbadde na live ku KTV ne ku radio ensempulidde ebyo webaza kuba ekisookero gyagenda okunoonyereza si kitaawo si jjajjaawo si nnyoko bwagatta kiri eki kitaawo mu mwoyo mu Kristo taata wange ow'omwoyo mmange ow'omwoyo so kakati oba webaza tokolima bw'owulira nga okolimye ennyo gwe nga nawe ge otandika obuweereza obuwulire oba obuyita bwangu so association eno ebadde egatta bugasi bayimbi ba gospel okubagatta ne tuba nga tulina ekigendererwa kimu kubanga ebintu ebimu gavumenti ne weba yabikolera tesobola kwanguyirwa kikolera ng'oli omu naye bwe mugatta eddoboozi ne mugaba bannange nti naffe twetaagayokko ekizimbe kye tusobola okubeerako ne tuwummulamu nga kirina kiraabu naye nga kiraabu ekuba muziki gwa gospel ng'erina sound ennungi nga tulina campus night ladies night naye nga mu ladies night ogendayo n'ofuna muziki gwa gospel campus night nga bakampasa mujja ne mukuba muziki gwa gospel silent disco nga byonna equipments gavumenti ebibawadde ne tuba n'ebifo bwe bityo kati amaloboozi association gebe ino bayambako nti mutuula wamu ku lw'ekigendererwa ekimu n'ebirowoozo ebimu ne mubitwala eri abatutwala mu ggwanga nti gwe bonaabeera gwe Pastor Bugembe ng'oli omu kiyinza okubeerera ekizibu okugusa naye
bemubanga muri banga audience nti association egenda kuyambako kufuna joyimba nedda omuyimbi wa gospel audience yondala joyimbira nowensi omuyimbi wa gospel ja kuyimba mu makanisa ojja kuyimba mu bivulu ebyebweru nga abayimbi bando bategese enkolaganayo ekisooka enkolaganayo n'omuyimbi ategese ja kuweesa okuyimba ku concert yes ne bwobanga oluyimba lwo si lulungi nnyo naye osobola ogamba Mayinja yategese enkolagana yange ne Mayinja tasobola kunnyima kuyimba ku concert gyategese ekyokubiri ojja kuyimbayo olw'okuba olina hit oba olina oluyimba oluliko kati ng'oluyimba lwetwagambye olwani olwataitasi osobola okuyita ku concert n'oyimba sikumanyi nnyo naye mmanyi oluki manyi oluyimba lwo nti lwe luliko lujja kundeeterayo abantu bwe naakulanga ebiddako gyejje emikolo gyaffe egy'abalokole overnight tulinayo audience y'omuyimbi wa gospel balokole bebasooka kubanga tebakuwerokaminze wammwe gy'oyimba ne bw'onaazo ng'ensi eno n'ogimalako mb'ogenda kuyimba mu basacula ngani ngani ekikola ngene wakalemeddwa okuwerokaminga n'agenda mu secula n'ayimba n'abeera w'amaanyi ne balabyeko bavuddeyo eno n'agenda simanyi nikozenekamiri so kaakati awo bwe ndabidde nga kyetaagawo omukono ogw'amaanyi oba tukuyita okubikulirwa okw'amaanyi eri abantu ba Katonda bano oba abaweereza ba Katonda bano ndala abayimbi ba gospel bafuneyo mukama wange ekkuba eddala lye bagatta ku lino ery'okuyimba oba omulimu omulala gwe bagatta ku kuyimba okuyimba si mulimu okuyimba buweereza obuweereza bukusanga olina byokola nga nange olwaleero bwendi nti nkola ku radio nkola wano ku Shine nkola mu kibuga mirimu gyange naye tekisobola tekiŋŋaana kuyimba kati okuyimba si mulimu buweereza olina okuba nga olina wojja ssente ezifandinga obuweereza bwo oyagala okukola audio oyagala okukola video olina okuba wojja ssente so abayimbi balina okuba n'emirimu gye bakola mukole emirimu gye giri yiiya tewonyoma mirimu kola newo bopota ku kizimbe kya mugagga gwekola temwewanika ata olaba wojjawo ne kaiti osobola okugyayo iti nti omusenyu guzitowa okukamala naye obuzibu bwe tulina okolayo akayimba ne katrendinga nolowooza mbu nawe oli munene nnyo olw'okuba akayimba tukagadde nedda gweddayo ku kipoota opoote okuba kulimalima okuba kusuubula iriba byanza osobola oba oli ku booda nga munnamasaka vuga booda zo osobola okufuna akasente akafandinga obuweereza bwo tusibula abantu tubagalize olunaku olungi sooka obabuulire kati osibulanga Star Shine essebo baagala nnyo Shine Country Resort Hotel tubeerawo wano tuli Kitiko Mutungo Kigo Road okyamira wali ku Entebbe Road erweza nojja kilomita emu yokka kifo ky'abalokole kirungi nnyo kirina buli kimu kye weetaaga tugenda mu mikolo jangu tuwa omukolo gw'ombaga wedding biki byonna introduction tuzikolerawo wano honeymoon buli kimu emikolo gy'ekkanisa gyonna simanyi bano bafumbo simanyi bano baami simanyi bavubuka byonna mubituleetere wano kubatiza tukukolerawo wali okuwuga kuliya byonna bibeera wano Shine Country Resort Hotel n'okusula kwaffe kulungi twagala okubagaliza olunaku olungi omukama Katonda abatukuumire Ssaabasajja Kabaka awangaale.